Dr. Jose Chameleone wuuno avuddeyo nakakasa okufunawo ku njawulo munnange eruuyi eno ate nga munnange Pallaso yeeyongedde okubeera nga akyalabisa mwana mulenzi ate Vicky Gaza esayidi eno ate nga Omunigeria muyite D'banj munnange omuyimbi aweereza Chameleone munnange ate quick recovery esayidi eno. Ngenda kusaba video gimpe like obeera nga tonnaba n'okusubscribinga nakyo kibeera kikulu nnyo era nga ngenda kubeera nga ntandika munnange ate ne mwana mulenzi Dr. Jose Chameleone munnange yatuteereddeko wali ekifaananyi ekyo nga bw'okiraba ekyatwedize ennyo ku mikutu egy'enjawulo. Dr. Jose Chameleone munnange nga afunyewo ku njawulo esayidi eno. Jjukira nti nno twasembayo wali okulaba nga bava munnange ate mulongoosa era nga esayidi eno munnange akubiddwako ku matu era nga bw'olaba awo ateereddeyo ekifaananyi ekyo kw'ossa nakano akatambi wali ng'ali mu kakasa bitya omwana mulenzi Dr. Jose Chameleone munnange taggwaayo esayidi eno era nga bw'olaba mu katambi. Era nga ku sayidi y'emu munnange Omunigeria muyite wali D'banj aweereza munnange ate obubaka ku Dr. Jose Chameleone munnange sayidi eno. Jjukira nti nno abadde wali munnange ate ku Trace Awards 2025 wali kibadde kitambulira ddala mwana mulenzi n'aweereza obubaka obwo era nga bw'olaba mu katambi awo. The only person I know in Uganda that was doing is Jose Chameleone. Chameleone, shout out to you, quickest recovery. And we pray for sound health, we pray for grace on your life, and God bless your family. Now I'm coming to Uganda, where are my coconuts? Era nga ku sayidi y'emu munnange ate nga nkugyewoko kankutegeezeeko nti nno esayidi eno Pallaso wuuno munnange ate yeeyongedde okubeera nga akyalabisa mwana mulenzi ate Vicky Gaza esayidi eno era nga sigenda kubeera nga ate nga nkulwisaawoko ngenda kubeera nga nkulekerako munnange ate yabadde y'ababiri Pallaso wali ne Vicky Gaza. Kansooke nkuweekoko katono nnyo ate mmale nkomewo mu ddakiika ntono nnyo bwe kityo. Ekyo kitongo sebo akwasuza otya asibye otya sebo omudongo yakubye oyo ddoogo mbula okuba mugambe Gaza yaliko. Nze njagala nkubulira ekintu kimu kale kibi nnyo nti bakubye omuntu obiki n'ebyo tobiddako tobiwabudde gweyongera kuba ndongo endongo yo yeddembe yo ate n'amaanyi gali mwasirise ddoogo olaba bakanya kulemezaamu kuba muziki gwo tolwana n'abantu byonna Katonda naawe Katonda gw'okisinza akola okitegeera so tewali kufeya kumbooba gwe wali owulidde mbumpalampidde kwani ebyo biri oke ebyo byajja biyitamu focus okitegeera naye akapositinga page yange kati kawali mabbali bikimpande ngambe kati olugulidde ku patago saali mu ssebo kuba music bajja muwulira kasitoddamu ebyo ng'ogudde nze nkubulira boy ate mbeera nkozeza making sure nti no subscribinga obeera nga tonnaba ngenda kubeera nga ate nga nkomawo ate mu maaso eyo nezi updates endala katono nnyo bwe